Okay. Politics agenda kusula bangi mbizibu. Era nga bangi bajja kufuna obuzibu amaanyi nga bw'okiwulira. Mwachi manya anti politics yalumba entertainment industry. Politics yayawulamu abayimbi ebiwayi bibiri. Ebyalya n'ebitalya bwe bagamba. It's either wagira Bobi Wine oba wagira Museveni oba n'ogobinga silent. Buli muntu avayo na commenting ku politics, public, social media na internet bakuwa level ni bakutweetinga buterevu. Omu kubasembyo okuloza omuliro gwa politics ogukwogera ku Bobi Wine ye mukulu Pastor Wilson Bugembe. Abantu bavubye Bugembe bamulangidde ne bamujjukiza obutawasa ne muganda wange. Abantu bavumye Bugembe ne bamuvuma obujagga ne bamuvuma obumba tutu. Abantu bavumye Bugembe ku social media. Bugembe yaza musango ki? Bugembe agenda avaya tugamba nti Bobi Wine yenga Bugembe tamwinaako buzibu. Bugembe n'agamba nti naye era Bobi Wine mukwano gwe. Naye n'agamba nti Bugembe yagamba nti Bobi Wine abalekere emirembe. Okusa ku statement eno yagamba nti Bobi Wine simulinaako buzibu. Era mukwano gwange naye atuleke mu mirembe. Tuli bamativu n'ebyavudde mu kulonda ensi ntereevu. Pastor yagamba nti Bobi ali bulungi tebalina nnaku ebaluma. Ebintu babiraba nga biri okay nga ebitambula. Abawunda Kyagulanyi ne nkulabira omuliro gwe bamukasukidde. Pastor ebyamutuuseko simanyi. Oba ayinza okuddamu n'ayingira mu politics. Abaana bavumye Bugembe. Nadda mu position yekka. Abaana bavumye Bugembe ng'ekimuvumya ki? Kubagamba nti Bobi mativu era bakkiriziganya n'ebyava mu kulonda. Naye nkulabira kye bakoze Bugembe. Bavumye Bugembe n'awulira. Kala bati yayimba lengere mbata, abana bamugaye lengere mbata. Lengere mputa. Vasi ze yayimba, vasi muyimbidde ne bamuyita mputa zino ze yatuyimbira nga agamba lengere mbata n'emputa. Omukulu oyo. Bugembe abana bamuvumye, ne bamwambalira, ne bamulangira, ne bamugamba mukulu. Wesonywe politics, n'oyo ebirala ebikwatako. Genda mu chachi simba, sumba ndigazo. Ne bamulangira obufero bwa buli kikano bwa n'obwawa. Onono yomu. Kubitumanya obulungi mikono ja Bobi Wine baina n'akayimba ke bayimba bonna kolabo namba mukimanya bagobera music Bobi Wine ne Pastor Bugembe. They've been good friends era ng'omwayita munne kojjando za Bobi Wine yayita Bugembe kojjoba bwebityo bwebiri omu kubayita munne kojja just bino ebyekika oba nfuna naye abaana bavumye Bugembe. Hii ya bagame nti bamativu, Bobi abaleke umireme, mbubi bamativu nebi yava mkoronda, kaba na mganda wabi, sigara mchachi, okolewe viku jambio kakale no, yelebo njetuoge la koti, if you're talking about politics, you have to be careful. Banji, ya toka kumbi manji, bobebe, big eyes, papa, kasa lukusa, sila full figure wabaku wate yu. Then in the side list. Kwegama music yete mama minundi echi. It's either you support Bobi Wine or you don't support him. Abalabasa lao kusidika nga bashiba. Neno biebio, nze wa Suman Wili. Mwebile nyo kwa nga mtu kwa biga. Atusenzi na kwa nga mtu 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 kwa n